Kitalo nyo echa pasta iga atuvude kumaso amacha galero zabadde sawa nga mukage ezekiro pasta iga nida chikezigwa mao pasta iga omukama na mujulula ebizibu byensi eno emabega kawo amawulire gasoka ne gafuluma nga galaga nti pasta iga yali avudde mbulamu bwensi eno abasinga mwavaayo ne musolo okubanga mulwanyisa amawulire agaali gasaasaana ne wabula abamu kuffe twakuma ekigambo kyaffe nti omusajja wa Katonda aika ebyensi abivuddemu ate nga kiyinza okuba kyali kituufu kiyinza okuba tekyali kituufu nga bwe nabagambye emabegakaawo nti abantu abamu ng'abanene abo bwe bafa tebasooka kubikkirawo n'embaga mwegendereze ekituufu kiyinza okuba nga kituufu omusajja wa Katonda yali yatuvuddeko ku maaso wayiseewo kaseera katono omukama amujjuludde pasita yiga katono nnyo okukujjukiza abasinga batamutegeera pasita yiga ye musumba atwala chaachi ye Kawala gye bayita Revival Church yomusumba yiga ng'era ye mutandisi wa television telefayina ya ABS abizaayo broadcasting services era nga yagitandikawo era nga naye eri awo Kawala nga ebroadcastinga bintu bya ddiini kw'ossaako n'ebyensi pasita yiga ajjukirwa nnyo y'omu ku bantu abaleeta idea ya kalondoozi emboozi yanyumira nnyo abantu abasinga kalondoozi byalimu okunoonyereza ku bintu ebikwataganya nnyo ku relationship n'oku exposinga abantu b'emitima emibi era pasita yiga yawumya nnyo omutwe mu mboozi eyo ng'era yalandinganga nnyo bulungi ku ABS Telefayina pasita yiga ayina essomero e Kawala ab'e Kawala mubategeera around Kasubi awo Kawala mutegeera essomero lya Kawala Senior Secondary School pasita yiga abadde musajja muzadde nga ebagamba ni musajja tabalirwa baana nga ayina abaana abawererako ddala pasita yiga abadde mukwano gw'abantu abadde musumba w'abantu abadde taata w'abantu abadde buli kimu eri abantu abasinga eri endiga ze zibadde zisabira ku chaachi ye pasita yiga y'omu ku basumba banajjukirwa ku lw'ebirungi gye bibakoledde eddiini y'obulokole pasita yiga yakulembezanga nnyo Katonda mu bintu bye yakola however mwabangamu abantu abamuwakanyanga bw'oyinza okubeera nti toyinza kubanga oyagalwa buli omu so pasita yiga yani yabangamu n'abo abamuwakanyanga naye pasita yiga teyavanga ku kigambo kye pasita yiga tunamujjukira nti si omusajja yasirikiranga ekintu ekibi buli gwe yalabanga akola ekibi yavangayo n'akivumiira mu lwatu ntandikwa ya guno omwaka pasita yiga yasibwa yakwatibwa ku nsonga ez'okuvvoola ekiragiro kya pulezidenti bwe yavaayo n'agamba mu Uganda tetulina korona tujjukira bulungi korona yali yakatandika mu Uganda n'ajja n'akola statement pasita yiga yatwalibwa mu kkomera gye yamala emyezi esatu paka bwe baamuyimirira okuvaayo kuva yava mu kkomera embeera y'obulamu bwe tebadde nnungi era ekimbe kyamukuba kwe kumuddusa mu ddwaliro ly'ensambya gy'abadde abadde afunire obujjanjabi ebimu ku bituuse bitufuna ku kibadde kimuluma kibadde kigambibwa abadde n'ekirwadde ky'ekibumba abalala abadde bagamba kansa abalala abadde bagamba alusaz naye kyonna ekimutute omukama omwoyo gwe agulamuze kisa pasita yiga tujja kusubwa nnyo rest in peace pasita yiga rest in peace yiga Augustine mwebale nnyo gwata na subscribinga badde nkugaana subscribinga kyonna ekinaaba kyeyongeddeko ku mboozi eno Progen Media tugenda kuba tukikutuusaako butereevu nnyo ddala.